Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo mukwano gwange. Ku nsonga eno ngenda kwogera ekyo ekitono kye mmanyi. Oba olyawo ekitono ekyo naawe kinaakuyamba okubaako ne ky'omanya. Ku nsonga ey'omusumba we Hoima eyakutta omuggo n'akuba abaana be. Waliwo enjawulo y'omwana wo n'omuweereza wa Katonda, bali baana be. Okusinziira ku sitatimenti yaabwe bo nga bo, abaana baakubiddwa, tebalina buzibu era kibasanyusa nga taata waabwe okukwata omuggo nga basobezza taata waabwe okubabonereza. Tebakirinaako buzibu kubanga bo bagamba nti abajje wala taata waabwe yabalabirira era yabatuusizaawo we bali. Mu sentimenti yaabwe Katonda bamwogerako kitono basinga kugamba taata waabwe oyo. Y'ensonga lwaki bafaanana bwe batyo. Kati babeera bamusobezanga taata aba asaanye okubabonerezanga abaana. Nange ekyo nno ndi wamu nabo. Taata osaanye okukwata omuggo okubonereza omwana, omwana obutoonooneka. Ne mu Bayibuli ekitabo kya Ngero essula ya 2:15 wagamba nti omuggo n'okunenya bireeta amagezi, naye omwana gwe baleka awo akwasa nnyina ensonyi. Buli munsuula omuggo omwana aba tagenda kuba na magezi, aba agenda kuswaza. Naye bw'okwata omuggo n'okuba omwana oyo n'ombonereza afuna amagezi, kale awo nemba wamu naye. Naye wenjawukanira naye bwe baba nga baweereza ba Katonda, nga baweereza ba Katonda si yateekeddwa okukwata omuggo okubabonereza nga bakoze ensobi, kubanga babeera tebakoze byali nsobi wabula eri Katonda. Kitegeeza ojje Katonda ku ntebe ye gwe n'otuulawo osala omusango ogwo. Katonda yateekeddwa okusalira omusango oyo gwe yeerondera. Omanyi ki gwe akutta omuggo akuba nga naawe kennyini olina ebikutawaanya nga naawe weetaaga kukuba bukulu? Senga kyali bwe kityo n'ekkanisa ezaasookawo zandibadde zikuba bukubi. Ba Pawulo, ba Peetero bandibadde bakuba bukubi. Wange ebiseera ebyo abantu baki banaana kutegeera nnyo Katonda. Kale katulowooze ku biseera by'omu mateeka. Musa, genda mu kitabo ky'Okuva essuula ziti ya 17, bava mu ddungu abaana ba Isirayiri, amazzi gabula, baatuuka ne bamuyombesa n'agamba, lwaki naye munyombesa? Lwaki munyombesa Katonda? Teyabakuba naye yandibadde abagalamiza n'abakuba, baamutawaanya nnyo. Kale tolina lukusa lujja kateeka Katonda ku ntebe gwe kugamba nti osala omusango. Naawe muntu gwe kitegeera ateekawo akabinako bakukuba ekibooko ng'okoze omusango. Eyo okola nsobi. Bw'oba okoze ekibi ng'omanyi nti oli wa Katonda, oli muweereza wa Katonda, Katonda yateekeddwa okwenenyezebwa. N'ogamba ngenze mu maaso ga Katonda okwenenya kino kyenkoze. So si mwana wa muntu kugenda gyali olw'okuba oyonoonya ate ogende weenenyeze omwana w'omuntu. Oba ozzeeyo mu biseera bya banna ba Kaduneza bwe baasimbira ebifaananyi ebibumbe baddaniyeri ne bagaana okubisinza, Mr. Saduaka ne bagaana okubisinza. Mulekeraawo okugulumiza abantu. Ebitiibwa mubyambudde Katonda, mubiwadde abantu. Kibi nnyo abooluganda. Tegeera Katonda eyakuyita so si mwana wa muntu. Mukama akuwa omukisa